Nansi bwatuse mu ofisi yange ntusaba ojje njafuna akadde akabuddamu okubwanjulira abatuuze bano nga nkomawo okusoma ebyafaayo bya mukadde waffe abawala wamu n'abazzukulu n'abajjwa bonna obubaka bwamwe butuuse mwebale nnyo mwebalire ddala Nagalama hospital Dana hospital abeewa Kabaalu kale Nabagambye sina kadde kenyinza kuleka uyo mulabi atambula jalaga yetugaba mumaze obaka bakusaasira abe kulembeze eyayagala nnyo obuyonjo okusobola okubeera abantu okubakuuma nga bayonjo mu butuufu yakumakuma ekitundu kino n'akisomesa okubeera nga abantu bayonjo balina amafumbiro balina obutandaalo balina ebinya by'ebisaanyiiko balina ne kabuyonjo eyo gye tukubira essimu enkya n'eggolo okuva mu bubaka bwa Buganda tusaaliddwa nnyo kitalo ddala Mukama Katonda omugenzi amuwummuze mirembe n'ekyo ekirabo kye yatuwa eky'obuyonjo mu ggombolola yaffe eno okutwaliza awamu tumwebaza enkolagana gy'abadde naye n'obwakabaka bwa Buganda abadde awa busuulu abadde awa amagezi engeri y'okunywezaamu obwakabaka bwa Buganda n'okukuuma entebe ya Namulondo nsigadde nze Sheikh Isa Sempaka omumyuka wa mumyuka nakifuma kitalo nnyo kitalo ddala gusinze ayisa abasajja ffe gafa enganza ssentebe gomula ekimende omukadde waffe ono Salongo Jaya y'omu ku basajja abatwegombeza obukulembeze era abaali ekyokulabirako naffe tukwagala okulembeze. Salongo Jaya ye musajja yali yenyigira mu buli kimu kyosuubira ekiyinza okumwanya abantu atandika kumulabira mu ttiimu yazirindaba natandikira okumulaba dako nekyobukulembeze. Ye musajja omuntu abadde ayagala nnyo eggombolola ye era ye musajja oyinza okulowooza akoledde eggombolola eno ffe nga ffe abazzeewo oluusi eyinza okufulema okukola naye tusaba Mukama Katonda yamusasulamu okusinga okuwa ebirungi. Era kyova olaba ffe abaagendera mu musingi ogwo twasobola okubaako enkulaakulana gye tuleeta. Abaawano mukimanyi nti si bbanga ddene ng'amasannyalaze gano gaakatuuka wano gaatuukawo kubanga waaliwo weenaane. Nkimanye nti ebintu ebirala bingi bibadde mu kkubo naye okuva lwe mwabijja mu bajeti ey'ennakasero ne mubitwala mu bajeti ey'emagere kyova olaba nti amazzi ge twali tukoze gakyakomye Kawongo tegannatuuka na wano agaali galina okugenda ekimenyedde. Kyova olaba ng'oluguudo luno olwali lulina okulambikibwa okufuga kolansi lukyawagamidde kubanga bajeti ey'emagere tesobola kukola kolansi. Ndaba olwange nalyo liki erinnya lye naye mwe abaana ba Francis Jaya njagala okubategeeza nti Jaya abadde mukwano gw'abangi
kakati muyinza okuba muli wano mwesunga bintu bya jjaya. Tuzadde abaana nga temwagala kukola mutunulire by'abataata, mulowooza mu kutunda amataka. Naye mukadde waffe pulezidenti wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atukubiriza obutetundako ttaka, ate obutabulima galitemaatema. Bassebo ne bannyabo, abantu ba Buganda mulekerawo okumala getundako ettaka. Ettaka lino kyekyobuki, kyekyobugagga kye tulinawo. Olwaleero njakubala kubategeeza nti lwaki ettaka kya bugagga. Olwaleero ekirime ky'emmwanyi, kiro y'emmwanyi eya kibooko yagenze mu siringisi 14 n'omusobyo. Kiro ya kaseemu yagenze mu siringi nga 82 n'akanana kakati Haji Umar Oduma ngambye n'akanana. N'olwekyo mwe basibo ne bannyabo, bw'oba tolina kye wasiga tolina kyojja kungula. Ffe emirundi egisinga bwe tuyimirira nti twagala nnyo okwogera byabufuzi, twagala kubakubiriza bintu bya nkulaakulana. Ffe ng'abali mu buyinza kye tugezaako kubategeeza nti gavumenti erina pulogulaamu ya PDM. Ennaku zino natandise okulambula amagombolola okutegeeza bano bapalisikifu baffe oba batawuni agency ababalemesa okufuna ssente. Pulogulaamu eno gavumenti yateekawo nti buli mugenda kufuna obukadde 100, naye musanze obuzibu waliwo be nasinkanye eyo nga bagamba abantu batugambye tebamanyi Luzungu, tebasobodde kujjuza mpapula, nga sente zaalibwa ku akawunti nga tebannaba kuzikola ki, kuzifuna. Ne tubabuuza mwe ate mukola ki, mulina kuyamba abantu baffe. Sente zino za muntu oyo wa wansi. Mu Uganda ku bantu 39 b'omanyi abali obubi be bananyiri sente ezo okuzigabanako. Bassebo ne bannyabo, bwe muwulira omulanga nga tubayita mu miruka gyammwe mujje mu nkiiko be batawaanyiza, tukwate ku bakozi ba gavumenti abalemesa enteekateeka ya gavumenti.